Don't buy Return. Be returned in a sejaji Maraco would be. Then I began being the Nazi engaging in the it will be in a different way. Never gamba for to live a propaganda, Bagamba and Tialimo Uganda. Now, one away in Jagaro and Peda Matu. It is the final channel, Be in the Know. Ngabulijo weekend tugenda kuwa tuwa weekly wrap up na mauli la gama agabagaba edewo na yenga oruale roka tutandike weekly wrap up weno nga tujisa kubantume mtero gobelela kushoshow media ne small access balina biebayo gede ngolaba biku ataka na mundo woza obanga they share ideas okusinzi ila kuchi bochi laba chitambula katutandikile kusonga ya lumbuye ensonga ya lumbuye yogeza abantu ebigambo ebiwanvu n'ebimpi mu ngeri emu ob'endala abamu basanyufu abalala banakuwavu naye okusinziira ku mukulu Isimaolaxis ye alina okukkiriza nti Lumbuye yali Uganda yagamba Lumbuye yali Uganda terikomera muyinza kubeera kalibere y'abazungu n'onyirira okutuuka awo era nawe ekizampo ye n'agamba nti no mutunuulira keizi we yasibwa n'engeri Lumbuye gye yafulumamu waliwo ekiraga nti waliwo ekitali kiriya bulungi okusinziira ku ndaba ye galubindi zayambadde era mu ngeri yemu ne pengepenga agamba Lumbuye ono wadde talina buzibu nti wababa bali bamukwata kirungi bamuta yakomawo naye agamba enkoko yo weekubulako weekomawo osooka n'ogikebera ebiwawaatiro eggunju lyagitakudde erinamuko ku bulolo yagamba takakasa bulungi Lumbuye waje yali tamanya ani gwakolera naye nga bano ababiri balina idea ye mubagamba Lumbuye ayina okubanga tali kirini wanone wali kansoke mbakuwe owulire ndowooza yabwe ku Lumbuye then tukomewo nga we mbagambe nti nze ebyange mbiraba bulala enkoko bwefuluma ewange yakusooka neebuuza tekoseddwa ekomeddwa mu condition ki yagende etya ebadde eriwa alright ekomye how njikebere mbiwa watu tesuma tuse gunju tezena mulolo sanze etye kubo okuddeeka because there's so many questions pending now that tujja kulwawo the man has been incarcerated ekomera kibera kukomera welcome back brother yeah Governments do these things. Baku transporting and never kutusa, never kola bivagala, never kuza same position. I still insist Lumbuye was in Uganda. Yes, Lumbuye was in Uganda. Gwagaka akayananda got charge sheet. Ombuli ne komera mu yavudde. Litubuli nti yavudde mu komera weriti. Nga semu people matugamba mwalambula amakomera gonna n'amalwaliro ne mugwanika ng'omusajja taliiyo omusajja tabanga yali yeewamba omusajja tabanga yali ayina osasulwa baddamu era ne babeera nga balina enzikkaanya y'emu endowooza y'emu ku Nambooze Honorable Betty Nambooze weekend ng'etandika twabawa amawulire nti Honorable Betty Nambooze yali yalumbibwa abasajja b'ebijambiya okusinziira bwe banyonyola ne evidence police gye yasanga akakutiya akalimu ejjambiya oba zaali bbiri sijjukira exact number naye nga Nambooze agamba omusajja amuyingirira mu kisenge n'amugamba saba essaala yo nga sinnakutema Nambooze n'adduka nayingira mu kiyigo n'abuuka kwegamba ennyinyonyola ya Nambooze mu butuufu kisinziira endabirwamu gy'oyambadde oba lenzi specs z'oyambadde w'olabamu ebintu bano bo bagamba Nambooze ono story ye egenze okumalako wiiki nga tegatta ne bagamba ab'ebijambiya babadde tebawa chance muntu yenna kale no abataafa n'abataafa nga balumbiddwa ebijambiya at least batemwako nga beewuunya omutemu eyayingidde yagamba omubaka nti vuuka yeyo mu kiyigo nja kasamba nja kusamba akagirasi kamenyeke sabe sala yeyo okufa n'agamba nti balabira ddala nga ino sitole tegatta bulungi eringa eyo mukyalo ono yani nabanja yali sitole eyo yanakyambadde ngabe bagikubamu ebituli nti owekijambiya nangamba tesooka onabeka akalimiro nesooka mwalirako essuuka nga bagamba Honorable Betty Nambooze tabanga yasomya akatabo kanakyambadde
nina chamba de mujukira kyo musajja ajja namugamba gwe nachamba de nzize kati soko je mu engoye soka atochi usegendo nabe kubigere kwagalango otukula kwegamba nayo yalite gafta banna Uganda ku social media bajigana nayo tutukide wano onarebo beti namboze story ye abo ku social media bajikubyemwe bituli bagamba waliwe chitagatta eranga isima ne penge penge we balaba ebintu bino ndaba yabwe ya bintu gwe nawo line ndaba yo endaba ye ebintu eba nungi nyongo jimpadde mu comment nombulira anti okusinzira ku story ne tambudde mu wiki eno yendowoza yange katika nkwe isima ne penge penge eraba gatta ate no wechi jambia na passing omusajja tutuse ku nsa oba extent nga munabi abufuza yogere statement nga tagenda kuswala amaziga ga generate naku zino banyo obuntu ebanywa na wabiranga asobolo kabe sawa satu nze neddira kobe beti namoze wa kobe nzina mulabinga amaziga aganyiga gava mugongo awe tutuse nenge masaka bafira byaddala naye ngo wamacha te cha muingiza kujugiza namboze ndisabe sara atambula agende Uganda je tuli mweyo naye nga opposition awo weri gwachali mu biwabufuzi lindo bakununule olimbulira olingamba penge ya chogera nenga nze nkubulira botambulira mweyo olunwe oba line eyo teba kulimba nti walo chogera kusanga mu Uganda echenja ulo omugagga agenda kugaggawala omwava agenda sigala mwavu nkupe bwebo maleche ya kugamba nti politicians babuba sigala bagagga owa wansali sigala mwavu ensibu ekyo kwetambula dala dala madamu Namboze yafuka kidda walime omuntu najja nagwa ku madala ne bawo nga bebuzo osobola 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 omuntu yazo kutema omuntu yazo kutema aina nobo obudde mbusimanyi onsobola onsobola mwami bakireke nga tatulaga ku biwundu nti ate mwami bakireke omubbi n'amulekera omwana ate olekera otya omubbi omwana ti ate omubbi n'amuddukako ate amangu ago ne tuzuula ebijambiya mu luggya abaana bazannye firimu naye yonna firimu gye mwalabye ya madamu Namboze yabadde yakubikka mawulire gaani gakutakwalumbuye mutenyo politics ebyo byonna madamu Namboze byakoze byabadde byakubikka mawulire ga kutalumbuye nga tayagala gatambulira n'agabuutikira omubbi naŋŋamba sabe saala esemba omubbi ate n'atunula ku kisenge ne Uganda oba ŋŋende emumbaasa ŋŋende emumbaasa ŋŋendewa omuntu eyazze okutema nakugamba ngu ate sabe saala ate n'atunula ku kisenge eyazze okutema ne bannange omwana Namboze tuli musonyi waffe tuli sonyi wa madamu ticha awo wonna yabadde abikka mawulire ga lumbuye nga tayagala gaspuledinge kati vanno ku byobufuzi ebyo yonna gye mwalabye instati ya madamu Namboze yabadde yakubikka mawulire ga lumbuye yonna era n'agabikka nga tayagala gasaasaane simanyi ticha w'Oluganda bamutadde bwe twayongerayo amawulire ga Alan Ssewanyana ne Ssegirinya gabadde gakyatambula wiiki eno jukira balina okgenda basaba bbeeyo yaabwe babagamba bajja bawuliriza nga 25 ndowooza 25 bajja bawuliriza wiiki ejja bbeera application yaabwe babata naye era w'otunuulira NUP ne Red Card eyabeesige era bano abakulu bagamba ono opposition ye Uganda olina kuba mugezi nnyo okumanya ani mutuufu ani akolera ani ani akolera ani penge penge aline ndowooza yagamba Besigye ono we twatuuka mu kulonda yaganda okwegatta ku Bobi Wine kyokka nga kye kibiina ekyali kisinga amaanyi NUP kati kikyuseemu kati Besigye ayagala Bobi Wine amwegatteko ku Red Card ne Bobi Wine agamba kyokola bwe kiba kiyambako nkiwagira naye sijja kwegattako kuba sibitegeera bulungi yengeri yemu ne isima gyalabamu alabira ddala nga opozisoni eno eriwo eringa erina akazannyo k'ezannya ka hide and seek naye nga erina gwekolera ndowooza yaabwe gwali eyo ku da final channel kiba kyamakulu nnyo n'ompe ndowooza yo okusinziira gwe olabyemu sitore kankuwe ndowooza yaabwe ku NUP ne People's Government oba
the red card tweta asi eyabesige endoza ayisimane penge penge era zigatta opposition yefumatinze mu bintu bingi nyo ebisere ebisinga opposition eno mujirabe mutegeke liso ku opposition ye Uganda nkole obe yagala bwagaze sente yagala buyinze yagala bifu ebimu ku bintu ebijja bibeerawo mujje mu byegendereze Bobi Wine we yakola ekibiina FDC yagano jyegattako ku NUP naye ng'omuntu ayagala okujjako obuyinza kiiza besigye lwaki wagana okwegatta ku Bobi Wine bw'obanga Museveni gw'ayagala okujjako lwaki gwe kuwolu tumwegatta ku Bobi Wine ku NUP mwagana FDC ne muleeta abammwe bafrontinge nabo bagende nga mulesi yo simanya yesibye ku kadi FDC kuba pulezidenti kituuse naawe okoze simanye mu red front simanye front biki mumwagala NUP beegatte ne NUP egaani kati bano bonna bategese emikolo oli yasoko tegeka naayita ono n'agaana omwegattako noono ategese eno n'aganya omwegattako ate bonna balina kaadi gye bakuba bakubisa kaadi eno nti bwe muba mulina ekintu kye mukola nga kijjako nakyemalira tukiwagira besigye gye yakuba n'agamba Bobi Wine nti bwebanga NUP erina omugendo ogujjako Bobi Wine manya Museveni oba ebisaanizo oba ebigendo by'okujjako nakyemalira tujuwagira NUP. However, tujia kujiega tako, tujia kuteka yuna for month for avuganya, avuganya kwa FDC. Ne NUP kadi ya njini jie kubisiza. Nti wechiba nti, simanyi fronti because ebecha erina omulamu agujia kwa Museveni, nafe tuba wagira. However, tujia kubiega tako. Abantu kwa opposition na unche kulekera. Bonna beisi kumikolo unaganyo genda yo nenga baga amanti wabasanyukide besanyukide nyo kubanga batadewe mikoleji nchilekera gwe nkubuzi tosao ansa sigenda genda wala mbala go opposition ye Uganda bierimu kubanze mani gwe mwega tagimani nye wachi waino kubira we vako nga temwega ta echo nja kuchilekera muna Uganda nga sita deko chintu chona mbalagi opposition ye Uganda we yatuka lwaki tukyasanga obuzibu okujjako nakyemalira ebyo omugezi yekka yajja okwebuusa kati besigye yadde abakubye ejjooka omanyi nga tebalina cold war Nupu ne besigye bali kuki ku hatred era saa zino obuuza Nupu ku Museveni ne besigye ani gwe mutasinga obutaagala tebaagala besigye bamanyi besigye ayagala bakubaki busu bamukuba busu kati bakyakutta akasomyo kaabwe mu ngalo besigye naye mugezi ajja abala kati yabadde abaze bagende ekitali ababesigye jjukira Lukwago ye looya waani wa Ssegirinya ate Lukwago asubscribinga kuki ku front ya besigye kati Lukwago yabadde abaze nti bagenda bawa bayire ngeri gye bakyusiza ki jaji now natemya kubesigye nti mujje mubewo nga bawa Ssegirinya ki beiro ha akabanda kakola network information yabadde yatuuse dde magere besigye katamanyi lubongera nga agifunye nga Ssegirinya agifunye jukira bano baana bato network buyina owa Nupu kati webugwa mu lukwe lwa besigye emmotoka zaake nte kumaca bulijjo babagaana naye kuno tebaabagaanyi mukitegedde bulijjo babagaana ku luno tebaabagaanyi ab'ekitalya coordination weeri era okakana principal ng'ali kitalya Ssegirinya mulwadde nnyo kati besigye takyayinza kugendayo baakise do you get it oyo nno ye politics ffenna bamutegeera olusagenda n'atunyumira ne tufeeseko noga wano bamuzanye patatu galinga matatu kati besigye ayino yiye akakodi akalala awambye atya Ssewanyana kuba yoredde Ssewanyana waabwe Ssewanyana wa FDC ye reality kati ne Ssegirinya ono yaalika amaanyi kati Nupu ebadde ne lakisite nga yadda mu pate nyongera okujjukiza gwewe n'omuyimbi ali eyo nti 29 ye annual general meeting ya UPRS gw'obeera memba genda ku Facebook ya UPRS omanye ebintu nga ebigenda okutambula ku Zoom tojja ku kitebe kya UPRS kuba bintu biri scientific naye nga 29 ye Friday jja ye annual general meeting ya UPRS bamemba mwena mutegeezeddwayo mutyo nyongera okujjukiza nti amawulire gano gonna gabadde gakutuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bamanyikiddwa nnyo wekituuka ku real estate yesigika real estate tegeeza nyumba poloti ttaka woba oyagala ofuna ettaka lyo mu ngeri emu oba endala mu ngeri emu
tewaba ayondala mungeri yemu ya kugula takario gula kubandu abatufu aba Home Connect Properties Uganda Limited Kampala Metropolitan Area yonna mukono wa Kiso Mpiji Luwero kangambe Kampala Metropolitan bajja kufunira ettaka eririko ekyapa nga tekuli nkayana wiki eno egwereddeko ng'enkayana z'ettaka zikyagenda maaso tugenda kuba tubawa awo mu maaso awo mu store ziddako naye gende wabannaffe bano ba Home Connect Properties Uganda Limited mabirizi level 7 mujukira awo kulina na Street Square just opposite former Pioneer Mall ekizimbe kya green otukawo ku level 7 oja kuba ofunye Home Connect Properties Uganda Limited obennasa na ku mastore level 2 wujo kusanga Home Connect Properties Uganda Limited abaku jyo kukulakulanya kituka ku real estate ene tutamula ne bannaffe bata Urbanic Tours and Travel Agency gwayagala okugenda okulambulako ebweru okulambula e Uganda ayagala okurenewinga passport ye booking accommodation yonna byonna bikwasi bannaffe bata Urbanic Tours and Travel Agency basangibwa gaba just opposite Galaxy FM wujo kubasanga balina ne namba eyempya ya WhatsApp jikone ko bengo yogera nabo directly ndoza sija suka wano unaku ulwalero mu round up ndabye ngazezo major stories badde ne labideyo kano wachituuse ku UCC okuteekawo obudde owenkomeredde ku program ez'olugambo era bakwatagana bagamba UCC okukyusa obudde tekirina nnyo kye kiyinza kukola okujjako okubeera nga content eno eri edited obanga eri censored bulungi olw'ensonga nti show eya wolokoso weberawo ku 12 newe bagiza ku 7:00 content wabasigadde yomu kijja kusigala nga kifaanagana abantu bali balabye ekola etisho mujjukira nabagambye etisho abalaba ku WBS abantu balaba koona eya supaka ne Ibrake eberayo 4:00 so obudde is not the problem, the problem might be the content and the delivery kati UCC singa regulator ekyobudde okwongerayo terina garanti eraga nti n'abantu bajja kuba beebase ku 4:00 eyo garanti teriiwo ate nawuliddeko abagamba prime time biki biki prime time ku media tekolebwa saawa za budde buli media house ebeera ne prime time yaayo prime time is your most listened to hour mu lunaku osobola okubeera ne prime time yonga ya kiro 6:00 that is your prime time okusinza nasoma amawulire bwekityo bwekiri tosobola gamba nti saawa emu is my prime time. Every media house, every channel has its own prime time. Olw'ensonga, buli omu audience ye emanyi ddi w'emuwuliriza. So you see, so okuteekawo blanket statement nti no prime time zibeere 4:00 to 10:00. Era abantu bajja kusigala balaba ebintu ebyo. So endowooza ya pengepenge ne Isimol Access era wano era bakwataganye. Kamba kuwe. Tevizo olugabagambe zibeere ku 4:00. Ate ekyo kiyamba ki? Karakata NUP because every time NUTV swanyi because every time sabula webira kusawanya. What is it? What was the main reason why you see that they watching? But then it was because of the rampant claims as if they were artists and the bullies and the bagarere. Kati webira kusawanya ne balekera kubulinga artists ne balekera kubogera. Regardless what kind of time show is in Abeda, as long as the boys are still toxic and have this character, they have to wajia kujira but still. Nembo zabatu tesheno mu UCC ekigendera kyabwe kyabadde ki webeera ku saawa nyali bajja ku saawa 2 olwo muina we mubonera ku kyembadde mu fesinga nedda so kyo webeera nga ibadde ya saawa 2 ne bajiza ku saawa 4 sira bawo nyo change iria tubaziteke ku saawa 4 nga abana be basenga that's your reasoning. Research ya mwewe bulamu because ekitegeza mutemina buzibu kuchi live wire ni uncut cheba weleza ni round about obuzibu mwina ku time UCC muli ba regulator ba communication houses to regulate yes na yate temuli ba programmer simu mu programming radio TV content. Simwe, mumuliba just regulator, you regulate, but you don't program. Yes, katikuwa katichina ene mini, toina garanti wano, tuwakoze research iti mu Uganda, by sawa nya, abana bonaba babibasi. No, tewali research, guogama ambu, program bojija kusawa emu, nojija kusawa nya, tewajiraba. No, we have told you by history,
jamu agenda yali wasawa nya striker yajanga kusawa mukaga kona ne Ibrahim kasatandika sawa mukaga na yabantu bamulaba equally zindowoza nti UCC madam inokola better research kweno mata. However, we appreciate era ne babaze kutano kugambya abantu baba bajja balaba abantu bajja balaba era bajja kwongera okwogera senga mwabadde mugamba nti abakola gospel shows muje such wordings talkings ring talk tones tezeetaga ku TV ne mulegulating because that's your role is to regulate see to program ne kati mwavudde mbwalegulator kati ate mwafuse ba TV programmer content pro ekitegeera in any case mbanga mwachi besinze ku research well and good naye nga nze isima sikirabamu any effect or impact nyongera okujukiza nti obadde ku da final channel oba oli ku da final channel nkusaba nti subscribing sharing commenting teekako like oba dislike otubulire gwe okirabye otya weekend yo oba wiki ogiyiseemu otya okusinziira ku ezo stories what is your say what is your opinion it is the final channel be in the know twabagambye tukomawo ne new look starting Monday tugenda kubawa the new final channel ojja kuba ogiraba tutambulira awo munaye waliwo eyayagala the old final channel ne tujimulekera mutima mulungi simu bubi tulesikyekyo simu bubi atenze kugamba nti akugoba ya kuwe kubo. It is the final channel being the know. I'm out.